Mukulu Tamale mirundi yamaze dda okutuula mu studios nga tugenda okwogera ku bigambo eby'enjawulo naddala eby'obufuzi bye tuyiseemu mu wiiki eno bamafiyazi ababaka be bataddemu ssente ddala banaayitawo n'ebintu ebirala ebiringa ebyo. Ssebo mukadde wange Tamale mirundi bwesiimye akalulu tekakubye ennyo kirabika akako gyekali gyekali. Ekyokubiri abantu abo balina obujoozi. Yes. Obadde ku pologulamu zo ng'ozikola okulonda ne kutuuka Esebo ne bagamba ogiveeko. Lwaki ogivaako? nga ngiviirako ki? Omukozi wa gavumenti ye ekimujja ku leediyo manya ekimujja mu mulimo gwe ti olaze oludda kubanga civil servant tolina kulaga ludda. Kituufu. That's why babayitanga ba permanent secretaries. A minister can change but this man ye yasoma. Yes. Ekitegeeza buli gavumenti ejja gikola ki? Alina ogiweereza. Kakati toyinza kuŋŋamba nti waliyo etteeka nti Naabakoowa yagendanga ku NBS ajjeyo n'omuwalaani ono omuwala Nakazibwe ayina gwe yayanyisanga era yesimbye naye baagala awo nze sikola mu gavumenti. Those who can want to listen to me, they can listen to me. Buba toyagala ngulikayo program. The question of administration of the company. Kituufu. Kati imbuga yavu nayo igura kyayagala. In America, everywhere, newspapers can declare their stand. Kituufu. Mbuga yakulazi kyayagala. Oba kijjako oba okola otya oba okola otya. But has pointed out nti ye sagala Bobi Wine. Mbuga bwe yagambye. Mbuga yagambye yamuwakanya. Era nagendayo program nga bagala program ebudget kuba nominations za Bobi Wine zaaliwo lwakubiri. Nembaga muli basiru. Program eno eyina abagirabo. Yes. Toyinza kuŋŋamba oti program yange ogizannyiremu olage Bobi Wine. Linda ssaba zange ebbiri ziggweko era bwe zaggwako Bobi Wine yeetandikwa ku nomination. Okay, you have miscalculation. Nembabuuza nti NBS yanzanyirangako ne baddewo essaawa bbiri nga waliwo ekisajja kinene bwe kiti kigwagwa nga kikutundubutta ate obubwo tebakulegeresa tomwebaze n'olagira omanyika liiso oyo naye akolagana nabo naye bakyabutunda olwaleero tebakyabutunda bwadde ejjo natwala NBS emisinde nali bakuumu ennyondo singa yali kaliisa singa ejjeneza eri kibuli disagiriti nembaviira kati ate bakutawaanya ate gyombuuze nagamba TNBS okuddamu okundabako baliteekako birango byabafu nga nfudde kyekyokka ekikadde okuddamu okundaba ku top TV ne top radio nga kitanga asomera wa Ssenyonga Diana yamugamba n'akagonde Ssenyonga ngagaba obuwunga kati bwalagawa Ssenyonga nga takyagaba buwunga yabijjanga eri yabijjanga mu gavumenti kati ogabe Ssenyonga agabe tasobola tabiina ng'atayita kalolo okulutu kati bonga yetamanyi nti bamuzanyi njogala ndaba alinnyo ewange abamawulire abo bagwako kakati ekyokubiri nze mirundi tonsuubira kusaavinga ku komiti yaabwe. Yes. Not at all. Bino nabiguladde bibyo byange mbadde mbyabala bifo kati bo bano abazze okubba ssente mu nnaku 6 baddeyo omulenzi olowooza ye wajja ng'atekawo ekikampuni kye ng'aliko agenda anyaga ssente mbw asasule ku maleediyo ne TV nze mbwa nzije mwogere owawemye Dombo ayimiridde atya? Dombo tanatandika kutambuza mirimu gya NRM. Gamba buuliza Museveni singa yasanga candidate ayina amaanyi yali mukubi kubanga mu NRM mutemulaba nti kati gw'onoonya akalulu oyogera okola ki abe NRM bo bakukubira masimu nga bakulabye ku lisiti ani aziina gye tunaazibba. Bwe batu bagamba. Yes. It is not to look for votes, but to find an opportunity to steal money. Ani azirina. Era nakati babba. Bazitandise. N'okozesa abamawulire. Gundi akakiiko kajeti mukwaya kali kakasasudde abantu. COVID. Omukulu n'ateekawo companies ziri mu education ziri luddawa ye ng'ayoola ng'adduka. That's why abamawulire tebaagala Museveni.
kuba Museveni abenaalemu ne kadedi y'omukyalo bakabba amazima tebakasasula tebalina gwe basasula ku covid ateekawo companies search and nadduka kuba ye Katonda gwe yatonda yalina ebizibu ffe tetubirina the president had nga yafuna candidate yani singa yali mu nsi ewambibwa amagye ne gagiwamba Museveni yaliwunyuza nti abazinye bavaawa nga tebabe kubanga ekibinja ekijonyeseza Bobi Wine taliimu. Bobi Wine w'amaanyi. Bobi Wine gundi Besigye yali stronger. Ngaze ndaba Bobi Wine w'amaanyi ate kubanga neyo wonna waffe Bobi Wine w'amaanyi. Nze njagala okubuulira Bobi Wine muanalyzing. Bobi Wine yali wakati wa 35% and 40 azajja okufuna. Anti nga mwe muzimu wadde. Zalina. Alika nkubuulira. Akaluka tusinga kati kamazima ne bwenkanya. Tekiriyo kubanga mumugenda ne mugande mukugumuka ne mukola ki. Singa okuba ebijanjalo ne byalaalo olujja bw'obikuba n'obijjamu ebisaaniiko byenkana na wali obizaawo. Tekisoboka. Yes. Kakati tekankubuulire. Museveni is a lucky man. Ku luno babadde bamututte. Kubanga singa sibadde nzi kibula nti bw'ali baasasula alimpita n'ansasula. Ne ebyobukiiko ebyo siyinza kubigendako ne presidenti akulabye ebbanga ddene olunatta wakabwa n'omuziba nnyingo Museveni intelligence ye bagiwamba talina intelligence anti yabadde bagiwamba nti look Bobi Wine, how did Bobi Wine get a party nabaga nti ekibiina kya Nuupu kibiina ky'abenaalemu bebaali bakiwandiisa kyabo balina okubiina nga 30 Lugunda prime minister ye patroni waabo yabulabira obuwa sente balina ddule babukozesa nga bwolaba buno obumpowooko bwe bateekamu buno bufere buno bukatumba oyo omulenzi yabuteekamu ye lwalijja nga ye giant alimu yekka ye nga yiwamagezi but you end up embarrassing the president. Kituufu. How can the president bu presidential debate nze bwe mba Bobi Wine sibuyingiramu si levo yange kituufu tuyinza kukkiriza luba kyoya nongamba musimanyi yesemalabege kibiri simanyi nti okuba mu pologulamu yange njukire naawe ki sisobola bakkiriza sirevo yange abo sirevo yange kakati naabo abasajja abo nze lwaki bagamba mu mirundi abeeramu yekka ontawaanyi sasula omusajja wano namusulawo wano bamali mumugyewa tugume Gideon yes lawyer namusulawo why nga twetolera ku nsonga emu if we want to be a moderator listen if we want to be a panelist come now tufafagane naye ate sibeera muna bwantu apaana sijja kutawaana nawe okuba kimu kyokka kakati nze nkugamba nti ekibiina kya Bobi Wine kyabamafia be bakiteekawo Bobi Wine bamuwa bilioni 5.8 ez'okukitandika wakirongoose Bobi Wine ekibiina ekyo kyali bwoba okyusa delegates conference oyina okugikyusa olanga ekirango mu mpapula z'amawulire omulenzi ono omubbi eyajja okubba Kampala bwe bamuteeka mu president's office government printers teriyo yafa kakati government printers bafuniranga kye bayita Uganda Gazette muno bonna bukozese bwemulaba nti omwami afudde biki njagala kusigala kyobulaba babba nga bamuteeka muli mu gazeti ya gavumenti Uganda Gazette katabo kafulumanga buli mwezi notegeera ebirimu ebiri mu ggwanga lyonna tonayagala kusikira gundi onayagala kusigira gundi kati tewali tewali Uganda Gazette kakati intelligence ya Museveni bagiwa sente ne balanga ekibiina ekyo ennaku 14 ne ziggwako mu mpapula z'amawulire ne bakyusa baddelegesi Bobi Wine n'afuuka leader nga iso temanyi military intelligence temanyi eyagon temanyi baba bribe ennaku 14 to change for a party to organize a delegates conference it must put an announcement in Uganda Gazette in absence of Uganda Gazette a newspaper katonda tewali yabuulira president ekibiina kikyuka obukulembeze Bobi Wine akitwala bonna baalya yes kakati Bobi Wine wamala okitwala ne bagenda mu n'adduka Bobi Wine yadduka era nti abasajja mbeewu bwe obanga oyagala fe abakulira mu byalo twogerera nnyo mu nnyimba
nanyini mwatamidde tukwata ku mmere nanyini mwatamidde tukwata ku mmere kakati ebitamiivu biyimba nti gwe oyinza okusanga nga omukazi atunda mwenge nga bbaawe waali kakati gwe kikitegeera ti gwe oyagala kukwana mukazi kati ekitamiivu nga kikuyimbira nanyini mwatamidde tokwata ku mmere kumbe kigamba gwe nanyini mwatamidde tokwata ku mmere tokwana mukamuno noleeta ebizibu nti omusajja atamidde bwati bwakola adda mu kirabo kya mukazi we neyefuula akoze ekyo atamidde naye ng'ate mulamu naye abenza abagezi ye kyakola ono yazze okunywa omwenge ng'ayenda ku mukazi atunda omwenge nga bba mwali ye kyamukolera kiri kimu yefuula atasasudde sente zoyo nzimanyi ajja kuzeegaana ku makya gundi mpa sente zange ne bwe naabawunja zikimanyi olwo bagenda oyo baaba ajazimuwa nno nti oyo tasaagirwako bagambe nti bakalina sente bakalina balansi bakalina kusasula era bwajja akomawo nazo omukazi gwokola naye mu dduuka bawa wonna gwomuyitira omusajja ti omusajja ajja nagamba ti wa mpolekereza sukaali 5 ekali naye abagenyi edduuka lya mukazi yogera n'omukazi nga batandika nange sukaali amumumyewa abategesa okusisinkana e Kampala kakati fe abakulye mu byalo we know all of those tactics owuliriranga nnyo mu nnyimba owuliranga nnyo ekigambo tukita kisilanga kisilanga lwe luyayeyaye olwogerebwa mu kitundu naye nga lwakyelutegeeza oba tolumanyi oba owedde nze nagenda okugula emmotoka omusajja omuyaye nawogania munne tokkiriza omugagga okuva mu ssanda kwegamba kwekuva mu lugoyiro ekimo sente zonna zakuwa zikwate ekimotoka kifu essanda sanda mufu oba tomanyi luyaye lwogerebwa oba owedde ne mu personal management batugamba newaka olina okumanya amannya ge bakuyita abaana n'abakozi mu personal management weekweka n'otegeera nti gwe bakuyitani nti kanagisi tiyani nti akasiige nagisi kakati Bobi Wine bwamala okulya sente zaabwe $5,800 nadduka n'abaddukako kakati nalyoka atandika okuyimba kuba omusajja ayogedde nva kuba katambi yagambye nti nalabye Bobi Wine mu Arua neneekweka mu mmeeza yange nga kiki nze nali kulutinga Bobi Wine nze namuwa constituency nze namuwa sente naye abantu beyafuumudde nange bankanze awo omwana yabadde n'abantu bayitirivu kakati ffe tuwulirira mu nnyimba omwana yabadde n'abantu kyotanali atokyesunga ettooke baaliridde anti abatamiivu baali babiri omu n'atema ettooke lya munne n'alitereka kati nono n'agendayo n'alijjayo kati baddanga oli eyabba ettooke yayimbanga azina tunazina tunakeesa ettooke tunakeesa omwoyo guli wamu ayina ettooke lyagenda okufumba omwoyo gumuli wamu agenda kufumba ettooke nono mutamiivu eyalikyeyo naye n'azina n'agamba kyotanali atokyesunga ettooke baaliridde abasajja gababeeranga bakambwe nnyo tutambulira mu nnyimba music w'amaanyi nnyo tomanyi nti Ssekabaka Muteesa ow'olubereberye enziku bwe yamuluma yafuuka sadist ng'ogenda okumuwozaako gusinzisa abasajja ku nkato naawe zikulume abaganda okutandika okudda ekyenyumanyuma nga bava ewa kabaka yabireeta nga bafumita amafumu enziku yamuluma nnyo nemwetamya n'agamba nti buli musajja yenna aginoonye agifune kubanga mungolowooza ekibuga ndi munafu baga yagijja ku bawalabu nemuluma nemuguluza bagiyita bonna baana bagalye mukazi bwe yafumbanga emmere aga mwami vaayo oli nti ago baana bagalye nti era ay'omulala ng'ali bubi bagiyita njo kansajja batekangayo kakonzikonzi nge eddagala lyokka muzuukirizi nammamba nkalirire katonda wange omusajja nga yali bubi naye Muteesa abantu bonna abaali bamuweereza omuntu eyamukyusa okufuuka mukabyeto Muteesa baali badingidi be bagana omukubira nibagana okugendayo era towulira bayimba nti ogwabadingidi gwegolodde omusango ogwabadingidi gwegaludde ogwabadingidi gwegaludde Muteesa bagana omukubira nebamugaa tetuyinza kukubira nga tujja okutufumita enkato tufumita ebiso kyengi tetujja kujja
Mutesa was changed by musicians from Babalike King to Mutesa, one who negotiates. Mutesa Bayimbi. Abayimbi. Kakati then kugamba. Bobi Wine bwamala obbalya ssente mwete mwategeera. After twakimanyi. Mwete mwakimanyi. Baatukanyuga kulaalira twajja na birimba. Baatukanyuga kulaalira twafuuka ensonga. Nga babano. Beyajjako ssente. Baba mafiya beyajjeko ssente. Niyo oluyimba nga lukadde. Baamuleeta ne bamutwala ne mu constituency ne balagira omulamuzi n'alalifayinga omusango guli. Naogoba bali. Bebakipanga kyonna. Yes, bebakipanga. Kozi nga kakati gwe tukiraba baatukanyuka kulaalira kitegeeza ki? Anti bakikasuka kulaalira ne kikomawo n'ebintu. Omuganda kyategeeza nti enkonyogwo ogikanyuka kulaalira bweza n'ebirimba ate n'obirya. Kituufu. Your intention omuganda akuti ono Geoffrey Rutayananga yagenda ku speedi namufuna ku speedi era yagenda ku speedi namufuna ku speedi era yagenda ku speedi nga baba mafia tebabategera abo abayimbi abo. Those musicians are very dangerous. Bayina brain sebagala ine ebintu byayimba. Kakati yayimba olwengo nti engo simanyi engo yakola ki? Engo y'ekigwa. Okujja engo y'ekigwa, it will lead him to negotiate it. Nawulidde omusajja eyataddeko oluyimba lwa Dani Mugula. Yayimba nti enkomerero eri kumpi amazima alibeera ebweru alidduka misinde muligamba ensozi nti zibamire. Kakati ekyanyiza oba tekugamba tibwali obatizibwa awagamba neganyizizani n'emiteego gye n'akolanga ebyo Katonda bye yalagira n'abeera mulaba yeganya sitaani funuma ebweru n'okola bibyo bambi okulemba kibi. Yali avuma Obote mu biseera ebyo baamunoonya olunoonya Obote yalina intelligence ng'emanyi bye bayimba nga waliwo abivuunula. Kakati olwo Dani Mugula awona kiki ekyattisa Kawadwa yali azanyiza akoze omuzannyo oluyimba lwa Wankoko ng'akaana kajja ne kakulira ewaka ne katta famire. Ye Amini teyategeera nti Kawadwa yali azannya Obote. Amini n'amutta. Kawadwa ensingo. Katonda wange. Singa bali bazibu nnyo. Yanti baabeeranga ne intelligence emanye ennyimba. Nti radio kato kitegeeza ki? Amawulire lwaki omuganda akugamba nti ewali omulema tewabweterwangano nti ŋŋamba ono ani kye babategeeza. Baganda, because Baganda grew up under dictators, under brutal kings. Era nakibaganda bugamba buli mu bajulizi abo mwe mulaba abajulizi bemuyita abajulizi abo abennamu temuli Muganda. Abaganda baali bamaze okuyiga kabaka nti attanga bwayagala. Kakati Abaganda amagezi ge baakola bwe bagendanga ebunyolukizi bagwa nga bajjayo abakazi nga babawasa. Kakati abakazi abo bwe yajjanga n'akaana kato nga bakamujjako abaami abamanyi be basookanga okulondamu abakyala. Kakati mmwe ab'ennyinda ezo abaami bo baajanga wamangu okufuna abakazi kubanga Abaganda babayitanga abawawa. Omuwawa musajja alinga Paulo Muwanga w'ennyindo nnene mumpi eringa ekitaasa. Kakati ffe generation eno eyaffe si bawawa. Abaganda kitegeeza Buganda band of difference. Kyobula bw'obuuza abantu nti Bulange kitegeeza ki? Obuganda kati Bulange. Abava eri n'eri bonna babalangira wamu. Yes. Era Kamuswaga alina okubeera mu ne ofiisi ye. Yes. Bano bamayiga be batamanyi kitegeeza Bulange. Bo tebakimanyi bo bali basente. Kakati abo abasajja abayimbi gundi ono Paulo Muwanga anti towulira byagamba nti agawalagana mu nkola bwe tuli batotono. Oluyimba olunawulira nenga sajja ne bamuyiga okufa obufi. Anti yagamba nti eriyo omusajja atafeenya baligidde. Eri atafeenya ali mwanganga alibeera webweru ate erudda ali bannange empologoma ekaaba bannange empologoma ekuga alikyanganga alibeera webweru ate erudda ali eyitira mpite aligenda kyennyuma nga talaba ebigere alisuula mu nnyanga. Muwanga yanoonya baligidde yayita mu ttaka ng'ayimba Museveni. Bano be batabiina bwe badda mu kubba bubbi tebabitegeera. Abaana ne babeera ku leediyo ne babavuma
ne babagegenya ne babakola batya kubabo ssente abamawulire tebaagala Museveni. Ssente omuvubuka oyo gwamanyi obulungi abadde ssente azibajjako enaali mutesasula bamawulire ne kaledi yako mukyalo Besigye nabagamba tiŋŋanda ayite abamawulire nofuna ayite abamawulire balaga waŋŋanda gye balina okugenda bati babba ssente z'abano babazibawo butereevu bazibaweerawo Besigye masibi boyo abategeera nti baavu era kyokula nti Bobi Wine kati buli wagenda bonna papulisite y'amaanyi kubanga bano abenaale mubo bababba dda naye kati mugenda kukola mutya ati kakati kubanga Bobi Wine alabika nga amaanyi gasusse oyo sibaligidde kakati ate ne wajja akasajja mu myaka 69 Sekabaka Gondi Sekabaka Muteesa ng'akisiza omukono kajja ne kayimba zogedde jali naluwema alaba endege we zogera zogedde jali naluwema ngomanyi kyakagamba mbukakubye ensimbi Muteesa gyali mulamu gali ku nsalo yogedde jali naluwema ensimbi kazikubye nezogera Muteesa gyali nti bawemobwe bakanoonya yego ekimanyi nti mu kitabo kyawe Sekabaka Muteesa akugamba nti yatambula n'atuuka emubende bwatuuka emubende n'asanga abasajja n'abagamba nti mwategedde nti omutanda asuze kuno tetwategedde nti azzeeyo kukima magye azzeeyo n'amagye ge ng'anoonya buufu bw'okuyitamu n'asanga emubende eyo yasanga emmotoka ab'amagye naga nti nze n'okusinziira ku miyondo gyabwe nga kamanda yine kiefu nali manyi ekibinja mwe bava ne batuyimiriza mu abasajja batambula ekiro mulagawo temumanyi kafyu ate ffe tumanyi kafyu ebyekampala tembimanyi nti bya Muteesa n'obwo tebitukwatako ffe tugenda waggulu awo yaga nti nze nasooka okuge naye ekitabo kya Ssekabaka Muteesa baagano kikyusa mu Luganda lwaki anti kirimu yayogera yakulimira DP Muteesa akuga nti DP kibiina ky'abakolimi kyekyavaako okusuula obwakabaka bwange DP eyo eno yagikulimira ati nabo begatta mu Kabaka yekka aba UPC begatta ne Kabaka yekka nti Bobi Wine bwakuga ekyo kyali kiwaani yali akuba bano bamafiya kyali kiwa bejja ku ssente ate ne bagamba bamafiya abo nti mwekamba buulire omuntu bwe mutayina kyemufaananya tomuyinvestingangamu because Bobi Wine talina kyafaananya bamafiya talina kyabafaananya era ne bagamba nti mutunulye Bobi Wine yagenda yasooka n'akuba oluyimba tugambire ku Jennifer bw'amala okuba tugambire ku Jennifer n'akola ekivulu kye Bobi Wine bamuwa miliyoni asatu okujja okukiyimbira naye why Musisi we yali akuba yali wabano bamafiya nanyini mafiya yennyini yateeka mu ssente Bobi Wine ajje eyali guleetinze naga nalabye Bobi Wine mu West Nile neneebuka mu ntebe nga ndaba omwana akuba ekintu gwamuleeta kaakati Bobi Wine bw'avaawo Bobi Wine n'agenda ne bamukebera enjaga ne bamukebera siriimu nga talina why ekitegeeza litanywa ku njaga anti kyenkubuulira ng'ebyo byonna akola byaki reforming him. The mafia reformed him to have a new image. Bobi Wine married in a church. Bobi Wine police nemugula to help them rehabilitate the youth. Ngani amuvuga. Mafia nga yemuvuga. Nga intelligence bajigula. The person who detected the mafia is me. Nomanya nti mafia weri. Bobi Wine mwandikako ebitabo ebyo bibiri nabawandikako nti Bobi Wine victory revolution of victory lwaki nabagamba nti nalaba minisita wa Museveni ng'ayina ekutiya ya ssente ng'akwata emitwalo 5 gandi vote Bobi Wine ono kiyimba Katonda yinza omuyambira eyo ono mamerito ono wekindi owekyengera yagenza okwesimbawo okimanyi nti kiyimba yali akulira akalwako okunoonya akokuba Bobi Wine okimanyi nga atugenda okulonda enkeera bayoola kiyimba ne bamukuba ku piika bu ne bamukubira bennyini abenaalimu nga alina ate nga bamukubira ki anti kinkubuulira awe nategeerera nti wano waliwo ekiriwo Bobi Wine alina force emuliko
omusajja bambi gundi yesimbawo kulwa NRM bwe bakwata Bobi Wine nabaga nti nange munkwate Bobi Wine mukolera akalulu naye ne yeripa ku motoka ne bamukisimba anti nga ye tamanyi nti kyalwana nakyo Museveni kyali alwana nakyo kyali munda. Bobi Wine, what happened? Bobi Wine tagenda kako mu kooti kuwaaba. Bobi Wine olwe NRM ye yawaaba. Yes. Why? Oyo musajja mwe NRM Sebalu sitenda yali mu parliament ne parliament atadda ne bagenda bamuwa sente n'agenda wa president n'agamba president nti ffe abatayiseemu twagala okukola business ya baasi n'azikuba sente n'azikuba ku mutwe baasi tebazigula anti kyenkubuulira nti abasajja abo sente bwe bamala ozikubbako kati it tells you bwe bakukozesa tebakuddamu gwakubiri kati kitegeeza mafiya yakuba Sebalu yamukozesa okubba sente za baasi n'azirya yekka ozirabako eri gye bagenda gogoba ddiiru naye nga eri gyebali baziteeze tezikutuuka yes tezikutuukako ate bebba kakati nabagamba ku lwomukaaga nti abasajja abo nabakutte nga baleese ebyuma ebipya omanyi ku Sande baali boogera nga bagamba nti Museveni nakugamba nti Museveni yagamba abasajja muwandike written apology nga mwetonda lwaki mwaleeta Bobi Wine twandamanyi ne my government bali baziwandiisa bagiwandika ne bagimutwalira n'abasonyiwa bwe bagiteeka awo yabaga nti ndi busy kakati bwe bakomawo ne batula mu meeting ne baga nti omusajja n'amugamba Museveni tasonyiwa Museveni anyina amawulu akuterekedde mawulu okuva lwakugambye nti giteeka awo is for future why is in your handwriting ne baga tukoleki akalulu tukayingiremu naffe tufukerere oyo tumwebaze ne banne ne bayiiya musimanyi akalu bakayingiremu simanyi enjokunjo simanyi kuki teweetagisaawo LC tukozese yiso eki nga kale tentobwe kati bubbe kakati president kasirise bwebuka n'abugamba sente mubbye nyingi nnyo bwe mwagala temukuta bwe mba mwagala okunoonya akalu munoonye muzamuze mubbye sizange siyazibawo kakati bwe batuula ku Sande nga mbalaba bwentu bakeera essaawa ezi nga mbalaba kakati ne baleeta ekiteeso Museveni tumwambale bwambazi tumuteekinge on head on kwe kumwambala batya anti baga okwambala tukimanyi nga bweyambala olugwe baganda bwe twogera tibasalawo bamwambale bamutirako mukalulu kubanga bakugamba nti 60% abo bwambadde obumyufu buno people power baabwe bo balowooza nti bwe banaayitamu Bobi Wine bajja muwambira mu parliament ajja kubeera nga Ben Kiwanuka nga talina maanyi anti taliyo bamafiya be baliyo abantu babe batutte Bobi Wine kibiina bajja kitwala era bwabadde buzeeyo mu kooti bukola apiiru nga balagidde abalamuzi omusango bagusale Bobi Wine bakimuggyeko naye mbagamba nabawulidde nga mwogera n'abalamuzi ngenda bakuba waayi nze sagala Bobi Wine bamunalifayingi bo tebalabwa amamafiya tebalabwa bo bekwese bonoona gwanga lyaffe era kankubuulire nze byenjogera bituufu mbagamba ojjukira sente ebiliyoni 10 kadagazi yawakava kava palamenti kakati bamala ozibawa nga bano baagala okuba kadaga bamafiya baagala okuba kadaga okumanya bamafiya bagezi baleeta ebisajja ebiva mu East African Legislative Assembly okyabijjukira ebyaga nti okulonda kweyongereyo kituufu naye omanyi pulaani yabyo okulonda kweyongereyo omukulembeze wa Uganda bw'alimu okuteekako okuwolonda nga bwe kwalagerwa ebbanga lye bwe liggwako akwasa sipiika obuyinza era bwe kiri mu constitution sipiika teyaweebwa ddi lwabukomyawo kakati bitega Museveni nti okulonda kweyongereyo naye nga papasi yabyo togitegeera nga baagala Museveni obuyinza bukwasani naye Museveni asobola okutoa anti nga babuuza nti naye mwe muli basiru Museveni ayinza okutalako obwa pulezidenti abakadaaga ne bwoba omutta naye tokugwe yisu teyajjawo yajja nti beeyongerayo emyaka 2 ng'era bo beeyongerayo naye pulezidenti eyeeyongerayo kati awo wonna nga akabuya abantu tebakategeera bo banoonya kyabo bo banoonya Museveni agende in fact okumanya abasajja bo bazibu
nga banoonya Museveni agende nti sipiika abeere Kadaga, bagende ewa Kadaga ne beeyanjulayo ti maama bakuba bwa pulezidenti tuli naawe. Kadaga ne mukubira esimu ne mugamba nti abafeere babaddewo, abo beegenderezaawo. Tewali kikolebwa mu ggwanga muno nga bwolaba gundi screen eyo bweri ebyuma byange bitambula 24 hours. Naye pulezidenti yeetalaba nti n'ekiseera kituusa agenda. Kaakati olira Bobi Wine mukubuulira nti Bobi Wine bwe bagamba okuzaayo ssente ne Bobi Wine n'okwekubira mu paalamenti kyali intended twandamanyini Kadaga yabonaabona nakyo. Tumanyi nti bwe baakuba baali opposition ate nga be banne be bamwogerera be bamuwa n'akalulu. Nankabirwa akubiddwa. Nankabirwa yaleetamu nnyina namufuula ladisi erubaga akube Betty Kamya. Oyo ali erubaga mwanyina wa Nankabirwa. Mwama we y'omu ne taata waawe. Yes, kukuba Betty Kamya. Bannange. Kati bali mukuba Betty Kamya. Abakrisitaayo bonna bakimbu agenda kufuuka prime minister. Kati nga tomulaba yabulanga enziko. Nankabirwa yabulanga enziko. Bobi Wine naye yenyigira nnyo mu kukuba ani okuba Kadaga. Kadaga nangamba nti mwannyinaze omwana ono mugumiikirize ebbanga ddene. Bobi Wine emirundi ye gyonna egy'okubeera mu palamenti gyali giweddeyo. Yes. If you don't attend the parliament for 4 days without a strong reason to the speaker, or disqualified. Yeah.